Zoagwan. Endongo yadda mu Africa Abamerika batya Chike avuye ku tekone Rema n'asooka amulagako ddoboozi lyalina super talented Rema Namakula asobodde okuba nti ajjayo evoko erikaze Chike n'agamba nti wagwane muyimbi mu Nigeria muyimbi mu Uganda bayimbi b'Afrika be baliko abasajja abalala batya omusajja oluyimbye bw'ati omusajja mukulu amanyikiddwa nga Dr. Msanatandika okwesika empale n'agamba nti maama ono omusajja ayinza okuntwalira mukazi jjukira yamugana okuba nti ayimba ku sheeri eyaliko abantu abangi anasalawo n'agamba nti nedda kati Rema n'ajjukira maaso okuba nti hijackinga Chike ne bakola ne bakuba butuni voko ku vocals Rema n'asooka abikola Chike n'ate n'agamba nti yes ono bulijjo gwe bayita maama Amalu omukyala ng'ayimba Chike n'asmiling obuseekoseko Chike n'agenda mu maaso n'okuba nti aseeka ng'agamba nti ono omukyala ng'ali talented Nayimba Rema bwayimba by the way for the first time I saw Rema Namakula so happy ngagenda maaso n'okuba nti ayimba ne Chike she was smiling at the hotel omulaba laba Chike bwaseka yayitakkiriza nti alina Rema Namakula muyimbi mu Nigeria Namakula bwaseka agamba nti maama laba bwawanika eddoboozi that day it was so fantastic nga ndabira ddala abaana ab'amaloboozi agaliko nga Chike agenda maaso n'okuba nti awawula eddoboozi Rema Namakula akakaziza Chike nti ze ndiri moja mu Uganda vocally tewali anenkanamu bw'obanga oyagala okwepima mu Rema mugezeeko olabe bw'obanga oyagala okwepima mu Rema ng'obulira omusobola vocally mugezeeko olaba Chike yavuddeyo n'agamba nti ono omukyala tabu nali ndowooza studio ddala naye ng'ate ono omukyala biyimba byonna shene kutuusibwako aba SBM bakyali baffe abagenda maaso n'okuba nti bakolera ebizigo eby'omulembe era nga oyagala ekizigo eky'omulembe genda maaso n'okuba nti obanoonyaako ekizigo ekikola skin naawe notya oyagala akawo akagenda mu maaso n'okuba nti kawunya bulungi oyagala kuba nti owunya bulungi bagambe nti ono superstar waawa genda mu maaso n'okuba nti wetande bannaffe aba SBM osobola okuba nti bafune ku namba z'essimu zino wammanga osobola okuba nti otamana baproducer genda mu maaso n'okuba nti omupa ba sponsor tukome mu straight away mpola mpola. SBM House of Fragrance. We deal in all types of fragrance, mists, lotions, creams, shower gels, face and body oil perfumes. Contact us on 07043 00645 or 078 599 1435. We deliver to your place of convenience. Oh yes, tukwaniriza mu part 1 Uganda Mukamooli omukutu guli gumu gwa Uganda Mukamooli eddoboozi ly'owulira lyantambi Jimso era nga omukyala gw'olaba muyita Rema Namakula oyo yes nkugambye bampita ntambi Jimso Namaluli Kibuya Maxud Junior made in Uganda omukyala gw'olaba mu kifaananyi bamuyita Rema Namakula ate omukutu guli gumu gwa Uganda Mukamooli genda maaso n'okuba nti osubscribe tutambule ffenna omukyala oyo yagenze mu maaso n'okuba nti akola ebintu eby'enjawulo oba oliawo Rema Namakula is unstoppable mutunuulira mulabe dduuka Rema yasobodde okuba nti yeggwako ne Chike nga bamaze okuba nti bakola Chike yabadde wano mu Uganda okumala wiiki namba era nga Rema basobodde okuba nti basisinkanako gatte okuba nti buli awo bakwatagana ne banyumyamu ku mboozi ey'enjawulo mpola mpola basobodde okuba nti beekwata ne batandika okuba nti beekubamu tuni ku tuni ejjukira bakola oluyimba lumanyikiddwa nga loko
omanyi ebigambo byagano kuba nti mbikwata nange okuyimba nanti kwanema kyovola abasisobola kuba nti nkwasa bigambo so Chike mpola mpola nga bagenda mu maaso n'okuba nti batuula okwewamu ne Rema Namakula okwesabola basobole okuba nti balaba ani asobola okuba nti ameega mone mukyala Sebunya eyali mukyala wa Kenzo Rema Namakula najjayo eddoboozi mama we lyeyamuwa najjayo eddoboozi yafuna okuva mu gagamere wa Uncle Bebe najjayo eddoboozi yafuna mu Big Talent okuva ewa Disa Musuuza najjayo eddoboozi negono lyonna lyalina omukyala yakakanye ku luyimba nga Chike atudde wali mu ntebe ng'esigina mu maaso n'okuba nti ewulira omwana n'atandika okuba nti akooka era nga Chike yagambye nti bulijjo omukyala mukazi guli wa ttabo oba oti bulijjo oli wa ttabo bwoti Rema yakutte microphone slowly but sure n'agenda mu maaso n'okuba nti akooka n'ayimbira ddala eddoboozi ne livaayo era nga Rema yakakasiza nti oba oliawo ekitone kye nnina kyanjawulo Rema Namakula yalaze Omunaigeria nti ekitone kye tulina si kyakusonda nti ekitone kya ddala era nga gwe awakanagaana Rema Namakula vocal wa ttabu nnyo Rema bw'omutunulira alina omuyimbi gwanfaananira omuyimbi ono Munauganda omuyimbi ono ebiseera ebisinga abantu tebagenda mu maaso nakuba nti bamufaako omuyimbi ono ebiseera ebisinga bamubuusa amaaso like it or not bw'otunira Rema Namakula engeri gy'ayimbamu ya ttabu nnyo vocal ability ye eringa ya mukyala mukulu amanyikiddwa nga Irene Namubiru mu Uganda kkiriza obagaana Irene Namubiru ali underrated naye nga bw'akituuka mu vocal egono tewali mukyala asobola kuba nti amuyimbamu ne bw'oleeta Juliana tasobola kuba nti amutuuka ne bw'oleeta Irene Namubiru wa ttabu so n'olwekyo mweno generation y'abano abaana abato abaliko kkiriza obagaana Rema Namakula muganda wange mulabe dduka vocal range ye yajawulo ddala yayimbye Chike n'agamba nti gwe bino by'oyimba obijjawa ye watandise otya okuba nti okuba zino zivokozi ez'ettabo ajjukira ne Chike naye vocalist mulungi basobola okuba nti beekwata ne batandika okuba nti beesabula engoma yabadde nga freestyle basobola okuba nti betwala speed era nga Chike yasobola okuba nti akakasa Rema nti nange ndi talent basobola okuba nti oba oli abakola akayimba kano yes mu cover nga bakuba gita bwe bayimba nga waliwo akuba gita oli omukyala n'agenda mu maaso n'okuba nti akooka Chike bw'akooka basobola okuba nti bayimba n'obuseko ku matama awaneno abantu bagenze mu maaso n'okuba nti bakomentinga ku komentinga ey'enjawulo njagala clip ya Facebook eyo njagala comments za Facebook tusome ku bantu obubaka bagenze mu maaso n'okuba nti basuulawo mpola mpola ajjukira Rema yavudde n'agamba nti ayagala akantu genda ku YouTube mpola mpola osobola okuba nti okafuna so that is mukyala Sebunya ensonga lwaki oba oliawo Dr. Musa Sebunya agaana okuba nti oba oliawo akkiriza Rema ogenda maaso n'okuba nti asinkana musazi mukulu amanyikiddwa nga Chike yali atidde nti oba oliawo Chike ajja agenda mu maaso n'okuba nti amukwana mpola mpola n'okusobola okuba nti oba oliawo amunafuyo okumufunyako omuntu wa wansi tekyasoboka kuba nti oba oliawo amugana 100% Rema Namakula yagenda mu maaso n'okuba nti afulukinga mpola mpola paka bwe yagwa ku Nigerian Star yasooka n'atumayo ka Irene Namubiru ne kasooka kamuteeka mu fix bwe kati ne kamufunza ne kamulaga ku bito ne katandika okuba nti leero Kyera Gashumba teyasobola kuba nti alekako wa Chike Irene Namubiru yasobola okuba nti amwekwatira nga DJ Haruli yagenda maaso n'okuba nti asinkanye bano abonna okusobola okuba nti bakola then later Sebunya nga yekalakasa ng'agamba nti mami wakazaala lwaki obikola Rema yasobola okuba nti amitinga the boy Chike ne bagenda maaso n'okuba nti boogeramu ng'abantu Chike yamugamba twalikozeyo project endala era nga tusuubira okuba nti Rema ajja agenda mu maaso n'okuba nti akola project n'omuyimbi Omunaigeria ddala yoyo African star omuyimbi oyo alina oluyimba ne Times oyo omwana wa kabi nnyo agenda mu maaso n'okuba nti akuba engoma ku Africa Munaigeria y'omuyimbi aliko era nga yasobola okujja wano ku Africa ku hotel yes ku Serena Hotel n'agira maaso n'okuba nti akuba engoma so Chike bwe yakutte omusajja mukyala mukulu amanyikiddwa nga Rema Namakula ne beeragako nti ani asinga so Rema n'agenda maaso n'okuba nti ateekawo omutindo ogw'enjawulo n'akwata eddoboozi nga nawe mulimanyi mukyala mukulu alina eddoboozi ly'eggono yeegooza bw'ayimba owulirira ddala ennyonza bambi toyinza na kuyoya abantu balala kuyimbira nga Rema agenda mu maaso n'okuba nti ayimba toyinza kuba nti oyoya piya pound
kuba nti akuyimbira mpola mpola nga bamaze okuba nti bakola ebintu by'enjawulo bafani bagezi mu maaso n'okuba nti babakubi boogera nga bagamba nti nti gwe mama Rema mama tubadde tulowooza nti tuyi nti waliwo abayimba naye ate gwe ekitone kyo kyolina kyanjawulo okugambya abantu bagenze mu maaso n'okuba nti batendeza Rema Namakula okugenda maaso n'okuba nti alaga ekitone era nga ne Chike yavudde n'agamba nti no matter what tulina okuba nti tukola oluyimba olula kubanga nakakasiza nti ekitone kyolina te sikirabangako walala bagamba Abanigeria bagenda maaso n'okuba nti bayimba bagamba batemuzi bayimba bagamba bateni balina amaboozi ag'enjawulo bagamba basiimi bagenda maaso n'okuba nti bayimba naye ate gwe Rema Namakula oli wanjawulo Chike bweyogedde bw'ati n'azijukiza Jose Kamini bwe yagamba Big Eye nti olaba Big Eye olaba mbu Ready ayimba nange nyimba naye ate Big Eye oyimba omusajja yatulika n'akaaba omusajja bwe yamugamba nti maximum respect so n'olwekyo kansuubire nti ono tebamukoze kya Big Eye ate Rema tasobola mukola kya Big Eye eddoboozi n'ekitone kyalina ate kyanjawulo Kamiliyoni yakikola Big Eye maximum respect Big Eye n'akaaba Chike bwe yakikoze Rema namugamba maximum respect Rema yasmailinze gamaze okuteekayo video eno ku mikutu eja internet basobodde okuba nti bafani bakomentinga bwe bati mpola mpola Ketrabu Nara yavudde nagamba my favorite love blessings mama my favorite love blessings mama Mikisa Nyerere mama agenda mu maaso n'okuba nti ofumita bana Uganda endongo mpola mpola bamuyita babadde Ketrabu nera Nara mpola mpola Queen Mira Queen Mirajo yavuddeyo nagamba nti I love this song Mamikula blessing Sedeva yavuddeyo namutegeeza nga bw'ayagala akayimba kano era namwagaliza emikisa Nyerere mpola mpola kayimba ke babadde bayimba bakayita batya bakayita loko bakoze acoustic version mpola mpola ne Chike luno oluyimba lwageze mu maaso n'okuba nti lunyumira ddala gonna amaloboozi bonna abavocalist bekutteko ng'oyinza okugamba mama chichi tuliko mpola mpola Sister Yvonne yes Sister Yvonne yavudde nagamba beautiful song and voice yes Sister Yvonne yavudde nagamba nti akayimba ko kalungi n'amaloboozi nago malungi akayimba kaloko Rema Namakula Zaitun Ahmed yavudde nagamba my two favorites love both of you nti bano be bayimbi be abamusingira era abagala kyenkani abagala bonna mpola mpola bayimbi Chike and yes Chike and Rema Namakula wano no tewalirire Jasmine toyinza kulowooza nti oba oliawo ono ali mukogera ku Pia Pounds ayogera ku Rema Namakula Shamira Florence yavudde nagamba I love you Rema and your music Shamira Florence bannange obufere bwayitiridde mu Uganda weewuunya lino erinnya ddala lya Kiramu ate liri lya Kikatoliki Florence ya Kikatoliki Shamira lya Kiramu neewuunya bibigattagana nga sirikwasa naye ne Uganda yaffe yavudde nagamba nti I love you Rema and your music kwagala nnyo Rema ne music we mpola mpola Ndagire Maureen yavudde nagamba I love you Rema and your music onkolera yes Ndagire Maureen yavudde nakikkaatiriza nti nkwagala nnyo Rema ne music wo era onkolera bulungi Maron Sunday yavudde nagamba so nice in love with the voice yavudde nagamba nti kirungi nnyo ngudde mu mukwano n'eddoboozi mpola mpola alinaitwe Prudence yavudde nagamba my favorite love mpola mpola bavuddeyo ne bawana Rema Namakula bonna nga bamulaga nti watabo ddala vocal mpola mpola nga tukyagenda mu maaso n'okusoma ku comment mpola mpola Sylvia avuddeyo nagamba nti being tiny is good. Imagine the song went straight up to my bones. Thank you Rema. Ono yavudde nagamba nti okubeera akakyala katono kirungi eddala kubanga akayimba kanyingidde paka mu magumba ddala kwegamba omusajja uno omusajja obutono agezako gamba nti totaana kweyogerawo kateekayo boti ng'otuse ku gumba owaayi eggumba terisala Mr. Dick tuveeyo mpola mpola ano bamuyitaani Mastula Sadi so beautiful songs I love it so much. It's so beautiful song. I love it so much. Tereza oluzungulo. So beautiful song, not songs. Kubanga oluyimba lulimu baluyita loko. Yes. Mpola mpola. Bamuyita Mariam. Yes. Tafule. Wow, I love this song. Mariam Matu yavudde nagamba. Sisi he was Kasen yavudde nagamba red wine
I love you. Red wine. I love you doing the one who is in this place. Call us. Tojja kulangira wano ate nga tutuwadde za bulango banafe aba SBM batuwa obulanga ate kweyagala kulangira wano ku bwerere. Kenny Joan Sira yabudde nagamba nti when two lyrical vocalist meet, this is real beautiful. Mpola mpola batu yavuddeyo nagamba nti mpola mpola. Yes, sisi nadamu wano mpola mpola. Everyone else is doing a great job on mine. So bwebumu kubaka obasobola okuvaayo Rema Namakula yasobola okuba nti oboli awo ayolesa ekitone nekisiima bapita tamijimizo katukomewo nakyo. Guys, guess who I'm chilling with this afternoon? I don't have the hair anymore. True, no be butterfly, be so di mo love. I tell my love, tell my control. Di mo wambe no la. Amakwara go chifungo, chifungo, chifungo. Your love make me loco. I go turning myself to the popo. Turning myself. Teddy Vendogo. Cause see your love make me loco. No, no. Your love make me loco. I go turning myself to the SBM House of Fragrance. We deal in all types of fragrance, mists, lotions, creams, shower gels, face and body oil perfumes. Contact us on 07043 00645 or 078 599 1435. We deliver to your place of convenience.